nga tuolekera ebiseera bya byokujaguza Idi olunyola basiraamu okusiba ennaku 30 ge basibe mu mbeera ya lockdown, mu mbeera y'okukaluubirizibwa, mu mbeera y'obwavu, adisitko Mukama Katonda asobodde okuba nga basobozesa basiraamu bonna ne basiiba ne bamalako, abasobodde okusiba mwebale n'abalemereddwa munaasiiba ekisiba ekiddako mu mbeera yonna, abasobodde okutrivinga mukozi ekyamaanyi. Edi Kenzo bwatyo bw'avuddeyo n'asobola okuba nga yeebaza abasiraamu mwenna abasobodde okusiiba ekisibo kyonna ne mukimalako, era bw'atyo n'abakono baka bwaweereza obwekuusa kwabo abatalinawo ke balinawo, era n'akubiriza abalinawo bakwate ke batalina bagabireko ku batalina altogether, akubiriza abalina bakwateko ku ke balinawo basobole okuba nga baddiza abatalina buli omu ayite mu kisibo kino ne Idi atugimaleko nga buli omu alina k'asobodde okuba ng'ali awo. Okusiba kwa Edi Kenzo agambye nti okuyamba ebimu ku bintu ebisinga okubeera ebirungi omuntu, kiba kyonji n'oyamba abo abatalina. Kenzo yahiga oluzungu, agenze n'awandiika ebigambo bya luzungu, siza utabisoma mbino. Agambye nti helping the poor and the needy people is part of our obligatory duty. We must continue to help deprived people whenever we can. There are numerous rewards for helping the needy. People without any publicity or personal motives. Leave it between you and your creator and hope for the best. May Allah SWT. Nagama and accept your good deeds and help us to continue helping the deprived people irrespective of their creed, religion and nationality. Nagamba amen. Yesara jawereze abantu nti okuyamba okuyamba kujira kama kulumanje era kujira kom rewards ebikudizibwa empeera ziba nyinyi zofuna gwe ng'ayambye. N'agamba n'olwekyo tukolenga kyamaanyi nnyo okusooka nga tuyemba bannaffe. N'agamba bw'obanga toyina kigendererwa kyakubeera mu public, kyakuserebu, toyamba n'olaga nti ate wayambye. Okuyamba kukulekere wakati wo ne Katonda yajja okumanya. Okuyamba of course banabe kamera birekere banabikola kwazi kozi gwe mulimu gwabwe, naye abasigadde omanyi nti toli mu byabaserebu, toli muyimbi, toli ki, tolina biwenoonyeza. Bw'oba oyambye tolangirira nti wayambye. N'agamba tuyambe nga tusosodde mu mawanga, tetusobodde mu madiini, tetusosodde mu kikula, tuyamba abantu kwatuba tuyamba na Uganda bannaffe abawamuyedirisa musuza muganda wange. Agenza nte kama hagambo deprived natugamba it is an obligatory konze bannange. Kenze ekigambo kintu kino ng'okiwanisa obligatory duty, kitukwatako, kitukakakatako kubanga tuyamba bannaffe. Bwato Kenzo bw'atugambye n'agamba nti yamba omuntu as long as oyamba munayuganda munno, ekyo oba okula kyamaanyi nnyo nnyo nnyo. Era bwatu n'agamba tuyongere okubanga tuyamba so that abantu baffe basobola okuba nga bava mu Idi eno nga lwe omwalina okalina. Make sure oweereza ako atalina, totandikira kubeewala, sookera ku neighbor wo gw'akusula okumpi omubuuze mukama wange ennaku ewalidde kano bakuluza ku muntu akusula mayiro abiri, tandikira ku muntu ali ku neighborhood yo ne wa neighborhood bwanayamba wa neighborhood n'omulala n'ayamba neighborhood, ojja kulaba ng'ekyalo kyonna kiweddewo ng'abantu bayambye bannaabo, kitegeera. So Edi Kenzo ebadde message nnungi nnyo, jjukira ali eyo asinziira Cote d'Ivoire, jawereza obaka buno bonna bonna.